Hindu nga bano basangibwa mu ggwanga erya Buyindi abajjudde mu nsi yonna bajaguza olunaku lwabwe olwa Holi nga luno balutwala ng'olw'amakolo era lukomekkereza omwezi ogusembayo okuva mu bikolwa ebibi omuli ebutasonyiwa n'ebirala basobole okwezza obuggya era lutwala wiiki nnamba. Olunaku lwa Holi teruyawula mu myaka wadde ne mu kikula ky'abantu era bwe baba balujaguza beesiiga langi ez'enjawulo nga muno mulimu emmyufu, kiragala n'endala okulaga obubonero obw'enjawulo ng'okubeera obumu, okukuuma omukwano eri abaagalwa era nga bano bazannya n'emizannyo egy'enjawulo. Kigambibwa nti mu kiro ekisooka eky'olunaku luno abantu bakuma ebyoto ne beekasukira emberenge, ebinazzi n'ebirala bingi ate olunaku oluddako abantu mu biti eby'enjawulo beolekera ku nguudo okujaguza olunaku luno mu ngeri y'okusanyuka. Hello. Happy Holi. Wabula ate eky'enjawulo ekiri mu langi ze beemetta nga zino bazikola mu birungo omuli ebinazi n'ebirala era nga zibayambako mu kukuuma obutafaali bw'omubiri n'okwongera ku bulamu obulungi eri omuntu. Abahindu ku lunaku luno era bakuŋŋaanira awamu ne batyentyemula amazina ssaako n'okutegekawo obukolo obw'enjawulo nga muno babikola nga tebafudde ku nnono zaabwe okulaga enkwatagana ey'awamu mu nsi yonna. So I think that statue there, back there, is of Hanuman, the monkey god, I think. Something wrong. Alin Atire, Nijanati Namuswe, Delta TV, Amasukulum.